Tantara, unasema kitu gani? Iko mzuri sana wewe. Unasikia iko kwa Spark TV Miles wa Miti. Okay, together mas tulikupa pass ekifo chetu ulido bulunje nyo fena fena. Ekiri mu machi ndi wan. Olugudu ono balita batya kozi? Runda wan. Lukuli Road. Lukuli Road. Ewo mkuru Mr. Chisema kula. Ebintu bingi of course teeta ganyo tujja kuogera dedededede. Wabula tuli ku kifo ekya papas. Era wetu musanze mu budde bwe dembi. Actually tabadde tatusubira. Wabula okuba nti ngabo manyi nti ati aba ati. Omuntu yena wo musangi do mugatula game mu kyoli gena maso. No njuga ba ah. Tumunonyeze banga de neka tuweyo briefly. Chetwaga lumubuza. Oboli ya mu maso ajja tuwa time ewerako okubanga tuongera mu okogena. Ebo musango gawai. Katumufune tugene maso mpola. Mwa tutwega taku chalife na Spark TV. And of course Miles wa Miti wano kukona. Sebo tusanzi okula. Kani mganda. Hey. Mgambo utia. Aha, sinatabu. Wema lekola, najia wano luliwe tuwazo mkulia lunch. Hey. Ndiye vindu vila la. Mm. Katila nzi vila. Chise gena after COVID, vinzo kuchu kila mudala. Inshallah. Inshallah. Hey. Hey, wema lekola ila dala. Kani mganda. Zensu vila, ulicha akula vila ku. Iliaba imbi banji. Mm. Both in kansa, mentorship. Kancheba rize kato onda wembanga nchi. Ya. Kubanga ya. Chagala nyo. Hmm. Jagala nyo okubecho okula vila ko. Ilan jagala nyo. Mwilewe mpuri yangu liyanga amba, nti nina chentu useko kubanga nalaba gwe. Kwa, chinunjo kwa inspirational. Ya, ya. Mwilewe mpuri yangu inspired. Ya. Ila chovola yivisele yivisi inga. Mbeira nyonga, unga, tukolebo yetu. Mzalibo chupa chandema na inga mainchi sobole. Ila nsoro chiga amba, nti. Kwa mitu kukola chino, osobole kwa wati. So, mwilewe ngena ngambele chokula vila kwa mcheva liza katono. Chakuiga chiche tufunye. Ngaba yimbi. Mwishigena maso uwarilu. Echo kuhiga tetu funyeze, ino sija kwa gira ngaba imi. Inja kwa gira... Mbomu na Uganda? Ngamu ngaba, musio na. Kupachi nocha kuhiga musio na siba imbi woka. Yesebo. Nti, unakuluso ulo kucha, katona na tusa kuleve eggs. Emu. Nti ni ubu ina senteze, inka na wateri mwana wa mtu wali kusomero. Okuja kenseza hata andiso okuja ochi. Na iwa lowe tuwele denga vina wili shot. I know. Lafina tuliche echimu, teri mwana ali kusomero, teri alinya nyonyi, teri akolachi, teri akolachi. Iya gena mudwali ulitia. E, so, katonda yatulazeeko, nti wasala onti asobolo kole echintu, echintu echisobolo kolachi. Buterevu. Kukamula. Chenjize emu echidala, njize emu echintu chokuwa nti we teka teka. However little you get. Yeah. Was just oku savinga, tuigo kwe savingida. Kibaga nti terekere ncha tegede okweterekera no saving abadde katono kafunya otya kubanga e time iyo no budde musobola okuchuka ekisobola ogwawo nga tewategedde nga tewakibaze pozi ne kitu kirale ekyamaanyi ate nga tutero kibuusa amaaso njagadde kibe ewo golowooza band music yagwa abayimbi ba bandi mwagwa wagwa oli mchibiro obuze ngo okiteka so kati njaga lachibe nze nina opinion yangi hey. Njaga nga nawe senior hey. Otuwe iyo eyo kugwa chichi ndenzo za abantu abagala malaba kubambo ko bali okibamanyi kati wembanga nze misa chisema kula nzo mukubasi ngo kola she za amanyi last year yabo agamba ndi muyimbi wa general mwe jemuita band music. Yes. Afropop. Afropop, exactly. Yes. Yes. Mujemu watu mabandi music. Jechangu ilwa muna ya bandu wafi. Nesitula nesaba sajia kawaka mulamba. Natula for 4 hours. Na hapa ila musheyo na ajilaba. Nga uli tulukuba. Nuri imba buagambo manchiru wako lensi. Last year. Yes, sir. Kati buganti bandi music ya guwa. Tani watu wakuli daba gamba music ya aliwa. Lutaro. David Lutaro. Daudi Lutaro. Hapa kubie miaka 10 nani stop. Juzi naba dee ndaba show ya... ya Afrika. Neba za bebeku ya chikiri deburungi, ya performance deburungi. Neshobu ni najitunuli debwenti. Ninda banzi nga uwe chivulamu. Bingi inti show ya bade ya Afrika. Obakuteka una anduja na akupe ngoma unazi na mazina. Chichandi bade different. Yeah. Neba lalabo na they wanted to sound American. They wanted to sound European. Exactly. And that's a problem. Mtu ya gala kubea ntijie mungereza, mumerika. African Day. Wow. Ya chokula baba sajaba Ismail Law. Eh. Omzee yowe Senegal. Eh.
yakoze ekintu ekirungi nze yanekijo naye yakoze bulungi what they tried to do African. Yes sir. Which they tried to do African. Guys, we should stop living that life of pretense. You never be white. Yeah. You always be Ugandan. You just come from Africa. To Tunde, you have to chiba sibeko. But not for Chiba to sing, to chiba sibeko. Go over, Jagorombri platform in Nigeria. A good sizing artist to Nigeria, star in Nigeria. As in a bad way. Mombere mbinga bwechiri wano ntioli ntijenkinizi jakuda jaba dayogere yogabu saje hey. Una very mayo zonyiza nencho kugamba ko kubamanyi bwe nagamba ko ngogindu umbano neba liba inachi baita star protection. What's your opinion between umanyi o mentally nza abayimbi nadala bachala abawala abato obasomeseza obakoledde nyimba no bawelekere sibanji sije na kumentioning amanyaga abo but what's the issue today kati bula ngi bigena mazi wa kemisera ni ne abakazi abamutabani wa Haruna goloza what's your opinion kuchiche kigena masterday abana abo njagala kuba amagezi government abantu batusunga there are things ebirungi unsaid etegebe so mukakane ebyo munda mbitambulize munda ebyo kungulu mbitambulize kungulu tefa abayimbi abayimba mweje muita band music abantu batumanyide mu buntu bulamu tebatumanyide mu bya stunts tebatumanyide mu bya kusasamaza era buli lwe tubikola batujajinga nnyo nja kwogera nnyo ku Mike kubagwe yali okumpi bwaye mukwano gwe itajja kunyiga Mike alina kyasobola okukola ono baga ah uyo muyaye ah baba yaye baba yaye baba aiza lukuba badaka mindi lelelele Olwa style yeri. Era ne batamunyigira ne batamujajinga nnyo. Kati bwe tuba tukikoze babiri atenze akinde kamu. Yeah. Nze nsigala atenze bakola ki? Banjajinga nnyo. Banvuma nnyo. Ebintu ebyo era kyengeza kuganti bye biku byaleetera groups zaffe ebizibu nti abantu batutwalanga nga abantu abakulu baba. Kati bwe twatandika okufuna ebyo kwesunaasuna. I'm telling you this. Wava okubanti nno kati baagala kututwala mbu notwagwa so mbadde mbasaba abaana bange ebyomunda tubitwalire munda n'ebyokungulu tubitwalire kungulu this is just a moment it will pass Kemisera this is just a moment it will pass oyinza okwekanga nti Echo vulanze majanga mumbuze ebintu bingi. Nimba gamba sina chenja kuogera ku mukwano gwa. A long time. Time wetu kanga ate mwagala okwesinkana mwebuze eko. Iwayo lyo tyawo. Kwa mu art temuli nyo permanent enemy. Yeah. Tetuli nyo pamtemba so it's better ebintu ebimu netu ne mu tubile kamunda. Netu sigaliza respect ya fe both sides. So I'm not judging anyone kubonna babula ambasaba Muislamu ceasefire kemi ceasefire it is just a moment twaulide konge nakuzomeza asatu bagenda kuzikulayo ebyasigala byomugenze prince job kafero olokuba enkayane zili mu families atino wabirawo no mwagamba mbu tichija kusoboka techandi badewo what is your opinion about this nsaba kuwa batabani magezi ne baganda bange aba family nsaba magezi tuli mu kukayana nze ndowooza si kirungi Paulo after 13 years yandirekeddwa nawummula baganya okukkiriziganya anti kati kiriwo ekiti bagamba oba waliwe abaana bagamba abaana bamunti ba Paulo abamusi ba Paulo ate ne wabawo omuto wange namulabye ekoko ku TV ya feno ngagezaako okumpereza obubaka mu ngeri igamba nti back off Hey. Ne saba kumugamba mtu wanga alizo kwate yala bya interview yange inakoze ne live wire ne barem yes kubasubira anti yandi njogedde yandi nzize mu bwatyo nze naye nga tusala twagala kusaba mu kusala magezi nti bwekubanga abaana bonna bakayanira kuba baana ba kafero aba family basobola okutuwa ne baganda nti buli mwana tumukkiriza yeyite kafero
Mfo kyo kuzikula omusajja omukulu bambi bwatyo nti bamujja mu linnyo bamujja mu lwala. Ffe tulowooza nti twandituuse eyo. Ate ebyobugagga ebyaliwo ebimu byabaana ebimu tebikyaliwo. Ate awo waaliwo yeebase waagalamidde ziri acres 24 okusinziira ku kyempulira. Bw'ogenda ozigatagaddamu value yaawo z'emmiliyoni nga 5 oba 6. Tulowooza nti Paulo Kafeero miliyoni 6 tezimuziikuza. Bingi nti ate n'abaana bali 15 era ne bw'otunda miliyoni 6 ne mugamba nti tubagabanyeemu ojja genda okulanga omwana afunye miliyoni nga 3 kati mutabani gwa ndaba ddala osobola okkiriza baziikule taata woofuna miliyoni 3 that is wemba mwagala kutunda okitegedde n'ekyo ndowooza nti temwagala kutunda so nalowooza tuleme kubanga abakyala bali ababiri abaali mu byawandiikibwa King Solomon baali bakayanira omwana ngumwaga wange uno wange uno wange King Solomon yali mugezi nnyo n'abagamba kale tumusale mbuli omwatwala ekitundu nannyini mwana yali tasobola kukkiriza naga tetusalamu mwana ono munnanga amukole ki amutwale kanange nfunye ndowooza ndowooza ninga nti omuntu yennanga okukakasa nti Kafeero taata wange era mulumirirwa tosobola ga nti bamuziikule. Nolwekyo omukulu oyo tetugenda kusuka kubya naye ye tujja kufuna masawo I think sikulu lwati kusaba tuete nayo ku mboozi etanaba kugwa ye tujja okufuna naye actually tujja kukola nayo ka session tujja funayo nga backline eyo tunyumye naye nga tuyina ebivuga that would be a good one. Inshallah ka session yako nga just tuyina ebivuga byaffe tubeerawo nga tunyumyanga katulaba byobadde oyogera nti music ababwati ngiro tukikulira ddalawo tekira mutawa okategedde tuliwa katono ke tulira ketumanyi okashe yalinga nabo bwe tulina okashe yalinga nabo abaana bayige naye nga nsaba ekintu kimu twagalane twagale ebyaffe respecting lose nothing by respecting me Miles yeah.